Akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga kafunye omuteeko ogusembayo ogw'ebyuma ebigenda okukozesebwa mu kulonda kwa 2026 ebimanyiddwa nga biometric voter verification kits nga bino biwerera ddala emitwalo 49. So, where are we going to set up for the chairman? Ebyuma bino bituusiddwa ku kisaawe Entebbe nga bikwasiddwa ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamu Simon Byabakama ng'ali wamu n'abakungu abalala akakiiko ke okwosaako abakiikiridde ebibiina by'obufuzi. Ebyuma bino bikoleddwa China nga bibalirirwamu obukadde bwa $50 era nga kati biwezezza omuwendo gwa byuma $1,942. The final consignment. Now the manufacturer has discharged its obligation by having all the kits that we ordered before. Now, as we talk now, we have our people undergoing training. We are training a number of our people who are going to train 1,050 trainers who are going to recruit, or we have already started recruiting. Okusinziira ku mulamuzi Byabakama, ebyuma bino byakukakasa n'okuzuula abalonzi abalina ebisaanyizo mu bifo awalondebwa. Come physically or personally and we test you, we tell you put your thumb in, if your thumb cannot read, your face and so on. So multiple voting, of staffing, of changing the results and so on and so forth. This kit is going to address that. Ono era asiimye kampuni eno olw'okutuusa ebyuma bino mu budde. As you can see, we have our trucks which are ready to convey these kits to our stores so that they are under safe. Then our technical people will start working on them to test them, to see their functionality, to see that the batteries are okay, to charge them, and so on and so forth. Ebyuma bino bikoleddwa ku mutindo nga biteekeddwamu tekinologiya era nga bisobola okukola awatali masannyalaze nga birina n'obusobozi okuzuula obululu obutali butuufu. We are going to have 2 kits per polling station. These biometric voter verification kits, as we have been telling the country, are to ensure that each person votes on the bus. So we want to assure the people of Uganda that what we are witnessing is part of the process to ensuring that the 2026 general elections are free and fair, capable, transparent, with satisfaction of everyone. Byabakama era ayogedde ku kampuni 6 nga 4 z'ebweru ate 2 za kuno ezaweereddwa omulimu ogw'okukuba obululu era nga nabo busuubirwa okutuuka mu Desemba w'omwaka guno. Kati bali papers nga bwe ngambye bali mu kuba kati bali papers nga bwe twatibakava olukiiko lwanabanamalaya lwalonda kampuni mu Uganda ennyazirebwekutambula bulungi. Disan Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.